final channel B in the north. Amauli regetu inawe sawe no ganaku. Ganaku mungerichi. Ndi abasajja ababiri. Na maulire abamanjiki duwa enyo mugwanga. Okokota dekezi wa NBS. Nebrani wako kalilo boy. Na yenga wa NBS. Onaku urwarero. Balu suze chitaria. Chidi na isma. Tugenda kuwa sivamu enaku wabu kaka kunga mutuhuma. Mulina. Mulaweke izjara zeneba ne. Mamako neba wako. Na mweji mugendo. Ujako. Mumuksa kwa mchai na mentioni ngamu neto ndete mpapu ni wata lecho ngena pasi andi zio kerebi yange ni mwuzi ansara wena vio kere wano kalena mwuzi andi jinonya maude ndi mwuzi kabi ya mazika, mazika kange munga fukbe sikenseko katituwa galaba kezi wa sekereke chitalia hati mwokera nyo mwuzi sekereke chitalia so loya wange mwuzi wanwela mweba za nyo sebo misa utaro mweba la umulimu mwuzi atendo umuli mkutani kautani kupa mtu chaina ya bilioni ya fedimino tuwa musibidwa ade mugenda kusakula so tebinna kwa songa mwena mujimanyi ensonga ya musango gwo mulangira suna OS suna jukira baina program jibakola kwa NBS ne balumba suna weyavayo na rangirira ntino azimbye kalina gorofa buli omunga yebunya suna esende yazijewa muloko down yeno mwetubadde obugagga sibubwe kwaliko no musajja president wa blogger Ichuli naye omukisa omulungi olwaleero tulina gye twasoose abadde ku mukolo teyasobodde genda ku poliisi wabula abakulu bano bayitiddwa ne bagenda ku poliisi okunnyonnyola ku nsonga zaabwe babavuze bulungi nnyo mpaka ku Buganda Road Court Buganda Land Court Buganda Road Court ye babatutte amawulire agennako ge twakafuna galaga nti abakulu bano basindikidda ku alimanda mpaka nga 15 omwezi guno okujja okwetotolako ku nsonga y'okulabula omulangira suuna. Omulangira suuna yavaayo n'agamba k'obeere bulooga k'obeere ki agenda kusettinga ekizampo era ndowooza kati ekizampo agikoze. Ekyebuuzibwa suuna asigadde wa media fraternity. Tebagenda muteekako boycott abeere nga ye amawulire ge tegati asobola kujja mu bantu. Naye engera bwe yagamba nti weba tebasobola mwogerako birungi ebibi babireke nabyo. Bade subira mbere no kweyongerayo kutukao mujukira twaba omusango nga abaloya bakubulira demands zaabwe kibagala NBS ekole ne kibagala abantu bano sekinomu bakole okulaba ngo omusango guno tegweyongerayo intention to sue ndowooza waliwo okuzalawa era nga enakuwa story nga jeja Ichuli anafu ya ensonga za suuna wabula amateeka go mazibu olwaleero bano basindikidda ku alimanda jeja Ichuli achali bweru kitegeze sawa yonna naye ayinza okunoonyezebwa okuyungibwa ku fayire eno okubeera nga annyonnyola ku kulebula suuna sajja yagamba tebasobola musasula wadde obutula bwe nzijukira naye amawulire naffe gatutiisizza nnyo nnyo kibi nnyo mu kubeera nga in the line of duty omulimu gw'amawulire weguti weguli omulimu gw'amawulire leero wenkuwegulira eddungi nti wazimbye enju enkya neŋŋamba ennyumba teyabadde yiyo oyinza okunyiga abayimbi bakozesa amawulire nga ku showbiz bakozesa amawulire okupromoting ebintu byabwe bakozesa amawulire okuzimba status naye ate era amawulire gegamu genyini gokozesa ng'olinnya genyini gasobola okuteeka wansi ekizibu ekiriwo nti buli omu butamanya wa wenkoma nti the final channel ekoze eggulire erisobola okukusanyusa nga likupromotinga naye era enkyawe naalaba ekikutuuseeko nja kubeera nina okujokwa bafani bafe update oba ne bafani bo update ku kiki kyoyogera mu butuufu ennyumba ya suuna yali ereeta ebibuuzo bingi olw'ensonga embeera mwe yagironkingira nga buli omu ssennyiga omukambwe amutadde wansi of course n'ebyayogera byali birebula omuntu nga suuna akoledde industry ebbanga musically because nze kye ndimandinga mu suuna si bya bugaggabye nze nga fani wa suuna ndimandinga music naye simanyi kyamutanula naye kutulaga nnyumba simanyi pressure gye yagijja naye kati awo ebituuse mawulire si malungi sina malungi n'akamu tusabire mwana mulenzi case ne brown wako embeera eno basobole ogisuuka amangu ekyemukisa omulungi amateeka malungi president Museveni tanaba kujjawo bail wadde ayagala okujjawo bail naye tanaba kugijjawo ekyomukisa omulungi ndowooza kampani nga NBS esobola okozesa abalooya baayo neesaba production warrant ne babeera nga ku Monday oba ku Tuesday baleetebwa kubanga sebo okumala wiiki bbiri mu kkomera ekitalya
simulimu mwangu nyo, si chintu changu, na inga yeye mbele tuseyo. Anyway, mkwe yongera yo maulira malala, mwana mulenzi, kapere, afunye zade, eria mwana muwala, sanyu jerere, omukulu kapere, azade, urwarero, chile chikezezo urwarero, mchalawe asumulu kusebulonji, na afuna kasukari, kana kawala, kafunye omukulu kapere. Era doza muze mulaba maulira genja ulo kapere, esawe no oluta ulualimu, lwa kubafunida wabateka, mwana bie, Professor Tenten, comedian munne, yafunye ye nyumba, we mugenda ku gospel live musobola olaba ennyumba ye, Faruku akibadde munnyo, ne Kapere, naye anoonya ennyumba, ngera munne full stop naye waali mu nyumba, so abasajja bano ba comedian wa the industry, ebadde yabaggalira ebweru, ngera abayimbi we bali, naye bano banne balina kye beekoledde, ndowooza ne Kapere naye, bafaani we mbeera yeeyo nga musobola okusindika mu Kapere ono. Mumusindike kubanga olwedde omusajja embeera yali nga ssenyiga tannajjanga embeera mbi kati olowooza ng'ebivulu tebiriiwo embeera eri etya naye Katonda mulungi amuwadde ezadde ya mwana muwala ndowooza ekyo kirungi nnyo nga tweyongerayo mbawulira amalala ag'ennaku Honorable Betty Nambooze olunaku olwaleero ataddeyo ku Facebook account ye ng'alaga nti nno omugaga omu gwe batemudde emukono mujjukira ebijambiya byazze mu ggwanga si mu ggwanga byazze mu mukono ewaffe ebijambiya byasookera Masaka eyo ne bijjako ennansana onakulwajjo nakuwadde ebijambiya nga biri ebuziga paka ebijambiya byatuuka emukono ewaffe ekkaalo era nga waliwo omugagga eyatemwa so Nambooze olunaku olwajjo Honorable Nambooze bakireke yabadde agenze okubagiza emmotoka ye n'erumbibwa n'ekubwa ennyondo ez'enjawulo ndoza badde baagala mutuusaako bulabe kati ne neewuunya abo babadde babijambiya nga be balumbye babadde ki anyway awo bwe tuli njongera okujjukiza nti amawulire gaffe gano bakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu wekituuka mu real estate business. Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu wekituuka ku real estate business. Kwatagana nabo fulaya ogiraba ya Home Connect. Osobola okugenda Kampala Road Mabirizi Level 7 n'obeera ng'osobola okukwatagana nabo oba ku mastowa e Nansana Opportunity Bank Building Level 2 n'okwatagana ne Home Connect Properties Uganda Limited wekituuka ku real estate. Oyagala poloti, oyagala kulani ya nyumba, yagala nyumba wedde, kasitobera kone chitundu, kwezo sente ezetagisa okufune chitu echo, Home Connect Properties, ebeda one iwao mubiri, nubirangu sobolo kuchifuna. Yane tamula nebanafe, abatao, Banik Tours and Travel Agency, abono ngabasa angiwagawa, just opposite Galaxy FM, etao Banik Tours and Travel, baku ataka nyagwe, ayagalo gendo kulambule weru, baku ataka nyagwe, ayagalo gendo kule mtala wa mayanja, ayagalo processing a passport yo, renewing a, booking accommodation, ebyo nabi ya kule wakuba nafe abatao Banik Tours and Travel Agency, bo kwa atagana na bo. Ndoza, gega mawe getu nao na kurwariro, oliku da final channel, Zanero ne DJ Trace waliku kamera, wetu verawo okukubile chintu chino na yenga, tumaliza tugamanti, vanafe vano, beta, gesala, Keys ne Brown wako, basuze chitalia, uruna kurwariro. It is the final channel, be in the know, we out. Manya mtako kesuna. Mambo wako kuge ya sawa zinu bagenze chitalia bagenze kulimandi ya 2 weeks wa kuge la nkalibu li nanjwa anjwa kwa antu nga nzo mulangi ya suna na kima dina kubu kakafu eda chino chibire somiri ama nyinyo eri bandama uli mwenda bakula unprofessional journalism na blogging walu uwe tu ino kucheka kulisti eno muema nyo kukena baku na namu Kwa hivyo, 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 k
tugenda kubasiba mwenna ku obukaka kunga mutuvuma kulina mulabe case gyalaze ne banne bamako ne bawako namwe gye mugenda okujjako mu musa gwe mu China be mentioning nga mu netondedde mu papulo ewatali kyongera bade kyongera basi andi zogere byange ne mulonza nsaka bwe nabyogera wano kale ne muza ndi ndinonya maude ndi bulwali nkabi amaziga amaziga gange muga food defense ko kati twagala ba case basekereke kitanya hati mwogera nnyo musekereke kitanya so lawyer wange Nuno wanuira mwebaza nyo sebo misautaro mweba lomulimu mwenoji Atendo mwini mkutani kautani Kupa mtuja ina ya bilioni ya fidimino tuwa Musibitua ademu genda kusakura Sio tebina kuwa